naye ffe wano mu kincyanji tetusosola kasitaaba ng'omuntu agoberera Bayibuli oba Bakatuliki oba Balokole ffe ekisinga obukulu tujja ne tusomesa ekigambo omuntu senga ategeera okwagala kwa Katonda ono gw'agoberera kigenda mwanguyira okutambulira makubo amatuufu bw'atyo bw'atambulira makubo amatuufu kimukakatako okuleka olugendo lw'ekibi baatusuubiza okutukwatako mu Bayibuli eziriwo nga zirabibwako n'amaaso ekyo baatusuubiza Katonda ayagala abantu babeere kimu era ne Yesu Kristo yennyini gwe bakkiririzaamu we yali agenda mu Yokaana 17 yasaba essaala ey'okubeera obumu Ebyo nga biri bityo atebo abakulembeze okuva mu district ye Kapchora nga bakulembeddwamu omubaka omukyala owa district eyo Chemtai Phyllis okusako ne RDC Sekajja Martin Balabudde